kubaliza wafabalunji, mbala msako, mweba lukola, mweba li okunyikira, awamu na okunyweza ensonga, yyo kweja mvuba, yyo wavu, ngatu lengela ugaga, obwamanyi, obwobu wangazi, mbine bine bitugeza kukola. Njagala okwongera okwebaza bannayuganda abazze batuwuliriza nga batugoberera ensonga zetuzze nga tunnyonnyola zetuzze nga twogerako twebaza abasobodde okubeera nga bakyusizza obulamu bwabwe mu nsonga ey'enkola y'emirimu ne mu nsonga ez'okuteekateeka okulina essa okulina essimba ano nebaliza bannaffe bali e Bulaaya abatwongedde tuweereza obubaka obulaga nti basiima era bangi ne balaga nti ekifu kivuddeko ku maaso omanyiza oba olumu ng'otambula naye ng'olina ekifu nga tolaba bulungi wadde olaba naye tubeebaza olw'okusiima ne mukyusa endowooza ne tugoberera track oba ne tukwata ekkubo epya musonga zotegeka obugagga obuwangazi atenga bwawamu ninebaza bannaffe abali munda mu ggwanga muno abali mu bitundu eby'enjawulo abali buvanjuba abali mu masekati abali mambuka abatuwuliriza abatugoberedde ku mitimbagano gyaffe awamu ne ku rediyo nga tunnyonnyola era kyanzizaamu nnyo amaanyi obubaka obungi bwe basindise nga beebaza pulogulaamu zetuzze tukola emabegako olwaleero nabadde ndaba amawulire nga aba National Planning Authority bateekerateekera eggwanga nga banyonnyola abantu nti bye twali tusuubira okutuukako mu 2020 biyinza oba nga tebisoboke. Bagambye kale ka tulinde tupulaninga ebirala. Bakiyita ku kisesema bakisesemye tebasobola kukimira kyaba tukugamba kyageze naye wenabadde empuliriza ebyo awo wenajje ekyokuyiga kyaffe ekyaleero kyetugenda okwongera okubaganyako ebirowoozo eri munnaffe ali wano munda mu ggwanga n'ali ebweru w'e Uganda naye ng'oli munnayuganda ensonga zino nkulu. Ekibuuzo kigamba nti oli mukubi wa biraka oba weewala ebireeta ebiraka. Okuba biraka oba weewala ebireeta ebiraka. Sebo ensonga y'ebyokkola erimu ennyingo nnyingi. Abantu nga bakola bakolerera ensonga ziri ssatu ze twayogerako emabega naye katwongere okuzinyweza. Ensonga esooka is to live a comfortable life, obulamu obweyagaza. Ensonga eyokubiri is to have security, okumanya nti wendi ndi mugumu. Ensonga eyokusatu yeyokugaggawala. Naye mu nsonga zonna zonna nga zitegekeddwa abantu abasinga bakubi ba biraka. Okuba ebiraka mu kukola kwe kubeera nti olumbagana embeera ziba zikulumbye. Nti singa mba afunye obuzibu nsobola okuba eŋŋanga. Singa mba nina empale yange eno nejja omuliro ne ntwale w'omutunzi n'akubawo. Lulimba ntambula sengenge n'ansala nazzaawo bakiraka. Era abasinga enkola eyo gye tutambuliramu lwaki? Bwe tubeera nga tulina obusobozi obutuyambako okutegeka oba okweŋŋanga ebitulumbye mu bulamu obwa bulijjo awo we tukoma. That is living a comfortable life. Wandaba nti mu kukola kwange singa mba nina ebinnumbye
singamba ndwaziza singamba ninokusomesa abana nga babagobye singamba ninokulise waka insobola okubikuba webiraka nemu kuba webiraka nga sewaze etirete biraka okukijjawo Botubanga tutegeka ebyensimbi waliwo omuntu akola ngakola kuwonya omulala ngakola naye ngakola kutangira okola okuwonya kwekuliwa kwekubeera ngakola nga nyingiza naye nga byenkola oba byenkolerera mbisobodde okubituukiriza nembiwaayo but I've not prevented Togemye. Okugema kwekuliwa, kwekukola, ingomanyi twaliwo ekiseera ekirituuka. Nga mu byenkola, biyinza okubeera nga tebisobodde kugema ebigenda okujja mu maaso. Kyengamba kye kino wano, eri munanga mpuliriza. Mu saturation y'okukola, sectors ezirimu ziri nnya. Mulimu okubeera ng'oli employee, mulimu okubeera ng'oli self-employed, mulimu okubeera ng'oli business owner, oba mulimu okubeera ng'oli investor. Ze sectors nnya mwetukolera. Bwe tuba nga tukolera mu ezo sectors ennya, singa obeera ng'oli employee ng'okola, ng'opakasa. Era wano njagala okwebaliza bannaffe abazze batuuliriza ne bakimanya nti okubeera omupakasi simuli, ne bakyusa endowooza yaabwe. Okubeera ng'okola ng'opakasa naye ng'okimanyi nti muddya oba mu kiseera eky'omu maaso sigenda kubeera mupakasi. Kwekwewala ebigenda okuba mukuba ebiraka. Okikola otya? Okikola ng'otegeka ebigenda okukuyamba okubeerawo nga toliiwo mulimu ne nga tegukyaliwo. Awo tutegeeza bannaffe abatuwuliriza olwaleero. Ng'ekitongole kiteekerateekera eggwanga tulee ne kigamba bannange ffe bitulemeredde. Bye twateekateeka biganye. Olwaleero gwampuliriza enteekateeka yo, enteekateeka zo ziri zitya? Gwengo omuntu abakutekira tekira bakunganya omusoro biganye ande biganye okubatekira tekira wano tulina okwesibira ebbiri bannayuganda batuuliriza tingosengeka mukola notakateka nti mu bbanga lya myaka kumi nina okubeera nga nekozesa mu bbanga lya myaka kumi n'etaano nina obbanga nina bizinesi eyange mu bbanga lya myaka kumi oba kumi n'etaano bizinesi yange gye nnina mbere nga njogeddemu capital munene what is the strategy for that mpenda ki awotegereza bannayuganda batuuliriza nti strategy okugiteekateeka ebeerako ne kye bayita enkola enkola yeeriwa yoy'okwelumya okwerekereza ng'ofuna ensimbi ku mulimu ng'ofuna ensimbi ku mulimu gw'oyokozesa n'ozikwata n'ozisiga ewalala mu myaka kumi nobeera ng'olina obusobozi obutandikawo ekikyo singa nkubalira leero statistics zikulaga nabadde nyongera okunoonyereza ku bureau of statistics nti abakozi averagely mu Uganda omuntu abeera ku mulimu wakati w'omwaka ogumu n'emyaka ekumi n'etaano ku abiri n'emyaka kumi n'etaano ku abiri mu bbanga lyebabeera ku mirimu era research yayongedde okulaga nti abantu ebitundu kinaana ku kikumi bagenda okunyuka emirimu egyo nga tebalina kyebateeseteesewo ekivaamu ensimbi ezesimba Miaka kumi n'etaano ku abiri. Nga tewali kyalaga kya simba. 80%. Yes. Okola naye nga nawe olya owumbidde awo. Nga w'oli olya onywa naye tolina kibaamu simbi za simba. Lwaki kibeera bwe kityo? Kibeera bwe kityo kubanga omuntu abeera ku mulimu ng'akola kuva ssaawa ssatu paka essaawa za kawungeezi n'annyuka n'addayo ewaka nga te bamukozesa ebintu bingi. Nga tafunye budde buteekateeka ebintu bye ebigenda okuvaamu ensimbi ezinamuyamba okubeera nga weziri wadde avudde ku mulimu. Yesonga lwati era bayongera okulaga nti mu Uganda abantu abanyuka nga bamaze okuweereza mu bitongole ebisinga banyuka nga bali very miserable nga bali mu mbeera embi abeeranga atabadde na mulimu luli nali ndaba bannaffe bali bawumula amagye nga babasiibula babakolako interview oli akugamba kakati ngenda kulowooza kutandika okuteekawo ebyange ku myaka emeka ku myaka nkaaga. Niwa kugamba tigenda kutandika okukola ebyange. Alina emyaka nkaaga.
akula ganti ila badenga sibidwe mikono. Aweleza. Tuwa kuhiro mlaga wa na Uganda batuliriza. Prevention is better than cure. Okwe wala. Okuziiza. Kusi ngo kuonya. Lelongo chali na amani ngo chai nimbavu ngo kola. Leka kulema kuja kumulimogu wa kugamenti lelo tuku sivu la genda. Utandikuwa kwe jusevi sera. Biwamala. Waliwa kantu kena somi. Waliwa kantu waka kuteke nyo nga mbaliriza. Waliya gamba. Inti bovela nga oweleza. Obela gweweleza. Akubieko ebisera byo. Aba akubieko ebisera byo. Elanye songa lwacho laba. Bovela ngokola extra hours. Bazi sasulira. Singa wado kula kuva sawa satu. Pake sawa kumi neemu. Ngofuno msara go gwa ulijo. Nene bakugama singa sobolo kongela muku vaku kumi neemu. Neweja ngela ipake sawa bili. Tukena kongela mu additional income. Why do they do that? Baku biye kevi sela vyo. Biwandu wado koze sebi vyo. Bune wali koze sa. Nibakongela mu akakaseta akati. Boke baro uza. Songa te singa kwa ise zevi sela vyo. Note kateke bibyo obeta dewo omulimu obuna kubira mu gagga obobuwangaza mbakubiriza iki time is a constant factor ebisera tebida mabega bigenda maso bobera ngokola todda buto okadiwa bobera ngokola todda buto amanyi gakendela newe buze kibuzo ngamanyi gakendela kiti kyenta dewo. Etigendo kunyamba, ngamani tegachariwa. Very important question. Amani ngaka kendira, ntadewo chi, etigendo kumbelela o. Olia inzo kungamba, tinange ninae vyange vye nteka teka. Ntadeyo chino, koza yo chino, koza yo chino. Yotubuzo chiri inti, mbiyo teka teka, bia simba, okubela ati vikuwovu gago wembavu. Wetekezaba na Uganda watu uliriza. Okuteka teka, kuva mukulowoza. Okulowoza. Kuva mukutegera bichibye na teka teka. Tubalete de teka teka. Elimu abakozi. Wabe koze sa. Okulaba ntumbaga ya miaka kumi. Baga ya miaka kumi neta. Mufu no busobozi. Obuba wa obugaga. Muteke teke. Ebyamwe. Ngatuta mbangafi. Agroforestry. The Pearl of Africa. Mukama afe yeba zibwe. Kubanga. Tukiriza nti asobola okutuwa obulamu ne tuuka leero nga tukyassa. Ebiseera byaffe bitono, ebiseera bibalamusaako eyo n'ebibeebaza bye mukola oluusi bitubula naye tubeebaza. Eno mubangaffe agroforestry tuli ku mirimu gyammwe tukola. Bibira byammwe bitambudde ate ne bitusimbye okusimba bitambula kubanga omusana gutandise okwaka. Yo twabadde tulambula ennimiro ezisinga obungi naddala mu lw'amata, mate ne Eliezo nga tulanda omusana kutandisa okwaka naye ng'emiti gyaffe girabika bulungi. Wetukubira omulanga eri bonna abatannaba kutwegattako n'abalina enteekateeka nti tuli mu kiseera ekitegeka nga tutegekera abantu be tugenda okusimbira emiti mu mwezi ogw'omunaana, ogw'omwenda, ogw'ekkumi n'ogw'ekkumi n'ogumu. Nti bw'ojjira mu kiseera kino ogwa mu nteekateeka eyo. Ate era tubukongera bajjukiza nti abali ku Square Mile Dinner bagenda maaso n'okujjuza fomu okuviira ddala mu March. Batandika mu March okujjuza fomu n'okusasula Square Mile Dinner eke 10-10 ze twabanyonyola n'abatambulira mu 5-5 n'abatambulira mu 2-2. Projekiti egenda mu maaso ng'era bwe twabategeeza. Njagala okudda ku mulamwa. Sabiti ewedde twayogera ku bulamu obulungi. Obulamu obulungi Uganda ange kiwendo bw'abadde ayogerako. Obulamu obulungi bubuzaabuza. Obulamu obulungi buli mu bantu abakozesebwa. Abantu abakozesebwa bali mu bulamu bulungi. Naye tebali mu bulamu bwa gaggawala. babera mu bulamu bulungi. Basimbo balaba ngo bulambo bali mubwebwo. Bulungi. Bweyagala. Bweyagala. Teke byuma bya radio ku matu.
Wade moroka ena ajivuga. Tula muntebe ze mite ze nyola. Esi nezifuwa. Wabula mbulunji. Naye owosibwe bugagga. Naba igiriza nemba kama ndi obulamu obulungi bubuza. Obulamu obukumi davantu mubudu. Bulamu bulungi. Kubanga obulamu obulungi naba kama ndi omuntu afuna sende zaalya. Afuna sende zitwala omwana ku somero. Afuna sende ziteko tufuta mukamoto kakaba avuganga ateka kitongole. Afuna sende zisasula wasula. Elabo baba mu mikolo babogera konga babitibwa. Manager gundi, cashier, accountant, auditor, head teacher, deputy, obwobulamu bulungi naye si bugagga. Era wano kituva twongera okubakkaatiriza nze nga director wa bangafi. Nyongera okubategeeza. Si mu ngeri ey'okuduulukuka, naye mu ngeri ey'okubafumita ebiso mu magezi, mu biwanga, okwongera okufumiitiriza wa gy'onookaddiira. Ogenda kubeera otya n'abaana, ogenda kubeera otya n'abantu bo, ogenda kubeera otya mu ggwanga. Abantu abali mu bulamu obulungi abakozesebwa, tukoma kuboogerako mu kiseera nga bakyalina obusobozi obuweereza. Naye ekiseera ky'obusobozi obuweereza bwe kiggwaawo, okwogerwako amannya gaabwe gakoma awo, tusobola kugongerayo. Ne tugamba nti nga tukozesebwa, kirungiko kubanga tuba tunoonya entandikwa ey'okubeerawo. Entandikwa eno bwe tugifuna ne tunoonya n'entandikwa ey'okuteekawo okwekozesa. Essira kye nva nditeeka nti ng'oli mu kukozesebwa, fuba nnyo okulaba nti mu myaka ebiri esatu ena oteekateekayo ebintu ebinaakuyamba okwekozesa nga bakusiibudde. Natunuulira wiiki ziri nga bbiri emabega oba ssatu waaliwo emitawaana mu nsamba z'ebikajjo. Bikajjo nga batadde omusolo emmotoka bazitaddeko omusolo ezireeta ebikajjo, ne bannannyini bikajjo babataddeko omusolo. Kakati abantu ne beekalakasa bannannyini bikajjo. Tetujja kutikka bikajjo, tetujja kutunda bikajjo. Oluvannyuma lwa bannannyini okwekalakasa, abakozi ne bagwa mu nguudo kubanga baasiba emirimu okumala wiiki bbiri. Teri mpeera kati omukozi akozesebwa owokufuna buli lunaku oba okufuna buli wiiki oba okufuna buli mwezi. Kitegeeza yali tajja kufuna. Ate gino emirimu egyaffe egyawano mu Uganda tegiriko gamanda olw'okuba twekalakasizza mu empeera yammwe tujja gibawa. Bwe kuba kwekalakasa nga wabadde okolera lunaku lukusazi. Nannyini kolero bw'afiirwa naggalawo ng'obadde osasulwa lunaku bigaana. Kakati kye tuva tugamba nti mutegeke ku mirimu. Nkole enteekateeka. Olwaleero omuntu eyeekozesa asalawo abeera n'obulamu obw'okugaggawala. Obulamu obw'okugaggawala buyita mu kubonaabona, buyita mu kulumizibwa, buyita mu kwerumya, buyita mu kwewaayo. Ffe olwaleero okujja ne tubeera ku lwediyo wano nga twogera ate nga tukkiriza nti Katonda atuwaddeyo ku ssente, tukyali mu bulamu obw'okwerumya. Twerumya tusobole okukuumira abaana n'abazzukulu obugagga. Tusobola otegekerayo abantu abalala nga mmwe. Kye kituleeta ku pulogulaamu eno ne twongera okubatangaaza nti obulamu obulungi bw'obukuuma ng'oli mu woofiisi, bw'obukuuma ng'oli mu mmotoka, bw'obukuuma ng'olya ku kifi ky'enkoko, obwo bulamu bulungi naye abaana bo tebajja busikira. Baganda bo tebagenda bugabanako kubanga bukoma ku ggwe. Bwe bakugoba ku lwediyo, bwe bakugoba mu factory, bwe bakugoba mu supermarket, bwe bakugoba mu bangafi, abaana bo tebagenda kusikira bulamu obwo obwa bangafi bw'obaddemu. Ofundikira nawe. Naye n'enteekateeka gye tugamba nti leeta miliyoni ttaano tukugulire yiika y'ettaka. Miliyoni ttaano tukutereke ekibira. Miliyoni ttaano tukirabirire. Otuuke okubeera nga mu miliyoni ttaano ze watuwa ogenda funamu obukadde 10 mu 10. Nga ne yiika y'ettaka ekyapa okiyina eka. Obwo bwe bulamu bwe tugamba nti waliwo okulumizibwa, naye oluvannyuma lw'okulumizibwa waliwo okubeera n'obugagga obw'ekiseera ekiwanvu. Leeta miliyoni ttaano mu 2.35. Tukusimbira ekibira eky'emyaka ebiri. Kwesatu ojja kuba otandise okutema. Ate olwo oteme buli mwaka ng'ofuna miliyoni 12 mu 6 buli mwaka. Sente zino ziwooma kubanga tozeeraliikirira. Era ntera obbagamba nti
Fede tuwela likiri la sente. Kubanga sente tuzitegisi. Namu abale se sente ntegekea bibira vya mwela ntegekea mweza angi. Yee. Kubanga mchibiracho kumiti kumi ompako muti gutia. Gumu. Era ntegese. Onoma kungula miti igyo mwenda. Nganange kungula gutia. Emiaka atano. Akono kababuza abuza bulijjo. Nabagamba ndi ekibira kino. Tekibeerawo mpaka miaka atano. Buli miaka etano tusala emiti egyo ne givwawo. Naye ne tuzaamu emirala gy'emyaka emeka etano. Naye sizoni oba ebbanga ly'okumala nga tulabirira projekiti yo eno. Lye ly'okumala emyaka emeka atano. Engo kungula. Era nabagamba ndi mu miaka atano. Owemiti egyo amasanyalaze tulina mu sizoni mwenda. Obo alinde mirundi mwenda. Kile kezani wobo wadofu nobu kade chikumi mukumi chikumi mukumi. Atebio tu vyogera kati. Na yeje mujawe mituja jisa nganga jiri muasatu. Abiri muwe tano. Rwale miriwe mituwale kumi jemba gambe jigulia mitijama sanyalazi. Nze nabawa ekipimo. Mulemo kusavuwala. Na yoro wale no gendo labawo muerie wamo. Mutigua masanyalazi gumu. Gugule mituwale kumi na munana. Gugule mituwale kumi na etano. Na yenze nakubalile mituwale kumi. Mwabali eno nga buchano nye sende zo kweteka u. Muzino nye nga mupulani ngo kuteka webi ndu binaba yamba. Muzino nye nga mupulani ngo kuteka webi ndu. Bia munabela munga muumude. Elabu lijomba gama ndia bantubanji bagwela koku miaka atano. Nkaga, nkaga, nkaga mwetano. Na yebu olivo wendeko. Ogenda kuumulira mubiriwa. Malivizera nekano nga njagala kongeru kubakatiliza. Ndi muigo kweko ze saa. Mwababa docha akoze sebwa nyuka sawa kumi. Office ngo jindusemu genda kwa mulusuku. Ngovude mu office genda kwa mchibira. Ngovude mu office genda kwa wateke chiduke chicho. Kubanga mwababa doko la mbangafi. Bwe sawa kumi kumi chitundu tuba tubatandi. Na yo kuva kusawa kumi chitundu kumi neemu. Omundu no genda newebaka. Mpaka sawa mkagu gwechino. Obobwe wavu. Ero genda kufango obukaba. Omundu nanyuka na agenda ku sports betting. Nateka yoka zala nebazikuba. Omundu nanyuka na agenda ku kibozi mozi. Ekibozi mozi kinyumango lina mu kusenti. Kubanga fetu binyumia. Nayo nyumia nani? Onyumia na sawanya na ina kusente. Ojja kunyumia na abasajja bamukwano. Onyumia na baganga bomu chukubo ne muwangana magezi kubanga we mtu nde. Muli mukunywa, muli mukulia, na yenga muli mtu wawamu na machi amagezi. Na yendo mchiboze chasi manya kaluru kagenze kwe katika. Kati bagambye umusoro gwali nye. Umusoro gwali nye nga nekuwa guwela tolina. Namadenyo gira na abe Bulaya, namadenyo gira na abe mu Amerika. Ne bagamba, simu yoku erite baku sazeko. Kunze tebansa zeko kubanga. Bana abatu teka kemi solo teba tulumirua. Kakati mwabate bakulumirua inakuerua anako. Abate irua aneko kumulembe guno njaka la kubate gezense tuleka. Siri njibibiri. Bikusazake simu. Na baga mandinga teba natale zabi ya misolo. Mwe abali na emirimu jetu kone la kumasimu ne kumatimba gano. Tujiratua. Kubange na kuzinozo kaze bali muketa loke emisolo mjijie ko mjikoleji. Benjo gede na bomu Amerika, benjo gede na bomu Bungereza, benjo gede na bomu Norway, benjo gede na bomu Middle East. Oja kwesa ngangabale se mubangafi obuka dogu sobe visa. Katisinji bibiri. Nasa sunde kakago mwezi. Ngabo tuwe tengereza. Ina nabangama ndi okuwa msolo guno siche chandi bande kizibu chafe. Namu habari mu government kino mchivuli. Okuwa msolo guno siche chandi bande kizibu chafe na Uganda. Na ya sendeza fete zikora. Sentezo ze tuwamu omusolo abantu tebala baliza tisichi tukabia. Singa tuinaliza tisimaruari, tuinaliza tisimasomero. Tuinaliza tisimu mubintu mwene mpewo ye njini jeme tusasura. Na eliza tisiziko lachi. Chechi tukabia na yesi musolo. Misolo jijatu ya amba jijatu gaza na ye. Oboli yao musolo tegutu gaseza kubanga teguko la buchi, teguko la bulunji. Chemanja galo kongero kukatiliza abali yeyo. Jitugende maso. No kwete rawe mirimu ejafu.